President omulondo w'eggwanga erya Gambia Adama Barrow ayolekedde eggwanga lya Mali okusisinkana abakulembeze b'amawanga ga Africa ag'omu buvanjuba abeegattira mu kago gwa Ecowas okusala entoto ku nsonga ya Pulezidenti Yahya Jammeh alemedde mu buyinza. Kino kiddiridde abakulembeze mu mukago guno ogwa Ecowas nga bakulembeddwa mu President wa Nigeria Muhammad Buhari okwolekera ekibuga ekikulu Banjul ekya Gambia olunaku olw'eggulo okuteeseganya ne Pulezidenti Yahya Jammeh okuwaayo obuyinza mu mirembe kyokka ne yeerema. Kayungirizi w'ebyettaka Adama Barrow ayagala ensonga eno eve mu ddiiro alayizibwe ku bwa pulezidenti nga mu kino ekibiina kya Ecowas omuli amawanga 15 kitegese olukungaana lw'abakungu mu ggwanga lya Mali n'ekigendererwa eky'okuteeka mu nkola ensonga y'okuggya Yahya Jammeh mu buyinza na kifuba nga beeyambisa amagye. Gwo omukago omwegattira amawanga ga Africa ogwa African Union gugambye nti si gwagugumiikiriza jjoogo lya Yahya Jammeh era gugenda kukola ekisoboka okumuggya mu ntebe. Sabbiiti ewedde Yahya Jammeh ng'akulembeddwamu bappuliidabe yawaayo okwemulugunya kwe eri kkooti ensukkulumu ng'awakanya ebyava mu kulonda era ng'ayagala kkooti eyimirize okulayizibwa kwa Adama Barrow okubadde kulina okubaawo sabbiiti ejja ku lunaku olwokuna. Kkooti eno yategeeza nga bwe yali ey'okusalawo mu Meeyi w'omwaka guno olw'ebbula ly'abalamuzi. Pulezidenti Yahya Jammeh alemedde mu ntebe alina egy'obukulu 51 era nga yabadde pulezidenti wa Gambia okuva mu 1994 okutuusa kati nga gy'emyaka 22 ng'ekisanja kye kibadde kirina kuggwako mu sabbiiti ejja ku lunaku olwokuna ng'ennaku z'omwezi 19. Ono yawangulwa Pulezidenti Adama Barrow mu kalulu akaakubwa mu Desemba w'omwaka oguwedde bwe yamusinga n'obululu ebitundu 3.7 ku buli 100. Embeera eri mu ggwanga lya Gambia we twogerera ya bunkenke ng'ereetedde abakyala abamu n'abaana okudduka eggwanga lino okufuna obubuddamu mu mawanga agali ku muliraano okuli Senegal ne Guinea-Bissau olw'okutya nti wandibalukawo okulwanagana olwa Pulezidenti Yahya Jammeh okulemererwa okuwaayo obuyinza mu mirembe.